Bannayuganda abatuwuliriza oba abatulaba, ensonga z'ebyobufuzi bw'eggwanga lino kikulu nnyo muzitegeere. Kubanga eggwanga lye tutambuliramu, eggwanga lye tuwangaaliramu liri mu kabi kanene nnyo nnyo nno nti twandisaanawo ffenna. Eye. Yes. Buli ggwanga lyonna libeerawo, likulaakulana oba lisaanawo kusinziira ku kutegeera kw'abantu abaliwangaaliramu. Abantu okutegeera kwabwe bwe kuba kutono nga banaasaanawo. Si bugagga obubawangaaza wabula bugagga bwa kutegeera. Era oli ne bw'aba nga talina bugagga bwa bintu naye ng'alina obugagga obw'okutegeera, ajja kutwala ebintu by'oyo alina alina ebintu naye nga talina ki? Kutegeera. Kutegeera. Abazungu lwaki bajja ne batuwamba? Lwakuba okutegeera kwaffe kwali kutono kugeraageranya n'okwabwe. Okutegeera okwabwe kwabawa okukola ebyokulwanyisa ebisinga ebyaffe amaanyi. Ne bakozesa ebyokulwanyisa ebyo ne bajja ne batuwamba. Ebyokulwanyisa ebyo nakati bye bikyatuwambye. Ebyokulwanyisa ebyo nakati wano we bituwambidde teri akolayo na kimu. Anti tuzira magezi gaabyo. Aha. So ekitegeeza nakati tukyali bawambe baabakola emundu. Si bano. Bano abazikozesa bakozesa bukozesa. Naye tukyali bawambe b'abazungu. Kitegeeza tetunafunayo magezi nakati agatubeezaawo ng'abantu abeetengeredde abeetwala. Uganda N'olwekyo tetufunanga bwetwaze. Era tetujja kufuna bwetwaze nti tuli independent nga tetusitudde ku ndowooza yaffe n'amagezi gaffe ne gatusobozesa okwebeezaawo. Dr. Iwa, kiki ky'obala independence okuba nti Uganda tefunanga independence? Independence kiki ky'obalamu ekyo? Independence kitegeeza nti olina obusobozi obw'okukola by'oyagala, w'oyagalidde, bw'obyagala. Obusobozi obwo tetubuyina. Naye waliwo bye tukola? Tebirinawo. Tulonda, tugenda mu kulonda akalulu Nako kateekebwateekebwa. Ki ekikolebwa? Kutambula ne tugenda awalonderwa naye tetulonda. Kasookedde Uganda ebaawo baali balonze ani n'afuuka president oba baali baggyeewo ani n'ava ku bwa president? Bannayuganda. Nti Bannayuganda gwe balonda n'oyo gwe benda? Anti aluwa? President Mwami Museveni. Be baamuleeta mu buyinza nti bamulonze. Endida ye yandawulo. Amini be baamuleeta mu buyinza nti bamulonze. Obote bwe yajja be baamulonda ku buyinza nti bamuleese. So n'obwo obuyinza tetubuyina. Obw'okulonda. Obw'okulonda tetubuyina. Obw'okukola bye twagala tetubuyina. Dr. Dr. Mukola business. Bagamba nti twasanze amafuta. Ebunyolo. Ebunyolo. Ebbanga lyonna gabaddewo. Ebbanga lyonna tufa njala wano. Ffe tugenda kugasima. Tulijafuna company kubanga tuzira magezi kire kyoko. Tugenda kugasima. Ffe tunaagatunda. Abanaagasima bagenda kugasima, bagenda kuva eri bagasime bagatwale ewaabwe batuweeko ke batuwaako. Tetulina busobozi. Doctor. Ekyo kye kikutegeeza nti n'ebya ebyokubala nti myaka 58 tuleme kwerimba, tukyali baddu, tukyali bawambe. Era obuwambe obwo bugenda bweyongera. Nze ntidde n'okutya. Nanyo bwe ndaba omulembe gwa kaakano ogwammwe. Yes, sir. Ntya nnyo. Kubanga ndaba okutegeera n'amagezi tegeeyongera wabula gakola ki? Gakendeera. Gakendeera bukendeezi. Ekimu nga kitegeerekeka. Nti okulya obubi kweyongera buli lunaku. Mu bantu. Abantu baffe bajjajjange ngeri gye baalyanga si bwe mulya kati. Abantu bawangaalira ku njala n'okulya obubi. Y'ensonga lwaki nti mu Uganda mu kiseera kya bajjajjange tetwalina abaana bakonzibye abali stunted. Olwaleero buli baana basatu omu akonzibye. Dokita, okuba nti Uganda ekaali mu buwambe era otya? Aye oli omu ku bantu ababaire mu struggle, waire tobaire direct mu gavumenti, but wali ku tiimu y'abantu eyanunula gavumenti okuva mu mikono gyabwe b'oyogeireku. Mwalwaniriranga ki? Mwali muli kuleeta ki kyokoba nti saawa eno Uganda ekaali mpambe? Kyalwanirira nze kyenkyalwanirira, kyetulwanirira nti tusobole okufuna obuyinza obwetegekera okukola byonna bye twagala era ebisobola okutujja mu buwambe. Olwo olutalo lunene nnyo, era nkugamba nti ndi mweraliikirivu nnyo nnyo, lwakuba bwe tuteegendereze olutalo olwo tetujja kuluwangula. Bwe tutaaluwangule tusaanawo. Si ffe bajja kusooka okusaanawo. Amerika gy'owulira nti yeekulembera ensi zonna mu bugagga, mu kutegeera, mu ki, abawangaalirayo abatutegeerera si be naasangwawo mu Amerika. Bannaasangwawo basaanawo. So ne Uganda ejja kusaanawo? Nakati tuli mu kkubo. Ki ekijja otusaanyawo? Abajja abalitwala, abatwala, abagatwala be banaakusaanyaawo, abatwala ettaka. Abatwala ettaka bazungu oba abakulembeze abali mu Africa, mu iwanga lino erya Uganda, abafaanana oti niwe? Bali abali kujjako nabo bali bajjako. Kati wano mu Uganda asinga okubeera n'ettaka yaani? Muddugavu wa wano. Bwe tubala ani asinga ettaka mu Uganda, wa wano. Dokita, ekyo kyetoolako otya nti mwe mwena Abannayuganda nimwe omulikolagana n'abazungu abo? Anti beebo beffe, yensonga lwaki tunaasaana okuba nga tetutegeera. Anti nimwe abakulu omutali kuyamba mirembe gino gy'olyokwa, kozi nimwe omukolagana n'abo abazungu. Anti kyenkugamba, kati bwe tuba nga tukolagana n'abazungu nga mmwe abakiraba temusobola kutukolako, kitegeeza nti tugenda kusaanawo. Tekitegeeza kubanga tekiyina kubanga nti ono yatunze eggwanga, ono yatunze eggwanga, anaaba alitunze yenna. Abalala bwe baba nga tebasobola kumulaba nti ono atunda ggwanga lyaffe, ne balirwanako ne bamuggyawo, nga bonna bakusaanawo. Mu ntandikwa otukobye nti agamba nti atunda naye bajja kumuggyako kubanga naye talina busobozi obwebeezaawo. Dokita, mu ntandikwa otukobye nti eiwanga eriri independent nerikola byeryenda, era wakuba nti tujja mu kulonda, tujja okubisa bubisi. Emirundi gibe giri kuninkiriza okuwera 5 ng'ojja mu kalulu. Lwaki ojjanga mu kalulu nga akalulu tujja mu kubisa bubisi? Era mbadde nkinnyonnyola ensonga lwaki abamu tebanakiwulira oba tebanakitegeera, okutegeera kuli kwenjogeddeko. Kubanga okwejja mu mbeera eno gye tuwangaaliramu tulina okukola ebintu bisatu. Ekisooka, tulina okutegeera embeera yennyini gye tulimu, kubanga n'abantu abangi tebagitegeera. Batambula butambuzi, balaba nti babonaabona, tebamanyi ekibatadde mu mbeera gye balimu. So omulimu ogusooka eri buli omu ayagala eggwanga likyuke, alina okutegeeza atategeera, buli omu akole ki? Ategeere akabi ke tulimu, ngeri ki gye twakayingira, ngeri ki gye tusobola okukejjamu. Awareness kyetuyita mu Lungereza, abantu okubeera nga bazibukusa amaaso, balaba ekizibu ekiriwo. Ekyo kyetaagisa abategedde, nga bwe ngambye, kukozesa buli kaseera konna akalabika nga kano kenkozesa n'olwaleero. Y'ensonga lwaki njogera, nkozese empewo za baaba atunuulidde baaba yenna. Awulire ebigambo byange, abiggyemu kamu na tubiri oba asigale nga tategeera, naye ng'amubuulidde. So n'ategeera yenna kimukakatako obuvunaanyizibwa bwe, kubanga nze kyengamba, byonna byenkola teryansasula. Tosasulwa? Aa, teryansasula. Onsasudde ki oje oyogere nange? Nategedde nti gogenda tuwa amagezi. So ategedde yenna ayina okwekolamu ki omulimu, ategeeze abalala abazukuse, abagambe, "Bannaye, tuli mu kabi, muzukuke, twerwaneko, twejje mu kabi akatusaanyaawo kati." Kubanga kuva 62 ekyakyukako, era kyenjagala otegeere, eri emabega abantu bategeera mangu nti aba ab'ebweru be baatuwamba, era olutalo olw'okweggyako ab'ebweru.